Room 01, Sukwani Zenyo, is you have been not building a scenario over several angel, the Rango Kosizana will Dagara Chokanga Tiriwana, Mukusigida, and Dagara Yuru Kapwe Utonde, Auntie Utonde Dagara, Katino, who wanted a paka organic, but on Gomuwa, Kukunya, you have been not the Rango Sidagaria Fidio Utonde. Besides the French Plaza, Mumaso da Ponsela, the million. Mazima asana okwebazibwa kubanga atusobosezza okuba nti okyasobola okumpulira nanga ate eyo mmanyi nti gy'oli bulungi nnyo olw'ekisa kya Katonda. Nannyini ddoboozi mu kaseera akafaana bwe kati olunaku olw'essande ssaawa zino nnya n'ekitundu mpaka ku ssaawa ttaano n'ekitundu era tuba tugguse ne program Impact Doctor nga munono mu Impact Doctor mbeera mba naffe abapaka organic ne miracle wellness ate nga abantu bano bazze bakusomesa ebintu eby'enjawulo. Dr. Kabugo wali bulungi nnyo agenda kubanga abako byakuyigiriza naye nga sinaba kumwaniriza kantwale omukisa guno okugamba nti kombati egendera ddala mu maaso oba ekomekerezebwa olunaku olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Webale kusaba ate webale kunoonya Mukama era webale kusiiba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kantwale omukisa guno omupozi okugamba branches zaabwe ez'enjawulo bannaffe wano bapaka organic nga basangibwa mu bifo eby'enjawulo mpozi nga wano mu Kampala bali ku French Plaza bali ku French Plaza eranga level eri number 3 room oba room number eri number 1 mpoze jinja osobola dabule njinyo okubasanga ku mobs oba opposite mobs atenga zana bali ku Honora Plaza mpozi banaffe banate kubaita ababiri bali opposite Kasenyi Road babanga osobola bulungi nnyo kubafuna okuyita ku namba z'essimu oba okubaweereza WhatsApp message oba okubaweereza ebbaluwa z'okubakeberedde n'obaweereza ku WhatsApp n'oga bannange nze musawo Kabugo nze musawo Kizitola bandi bwe nti ne bwe nti ebbaluwa zange z'ezo n'asobola okuba nti akuddamu bulungi nnyo nnyo okuba ennaku zino ebintu bizibu okumuvinga okulaba nti osobola basanga okuba bano b'owulira babeera n'emisomo Monday to Friday n'ennaku zino bagiyimirizaamuko olw'embeera era eriwo mu ggwanga so kati oba osobola bulungi nnyo okubafuna ne bakusomesa bulungi nnyo ku WhatsApp okubanobera nga ebintu obitegeera bulungi nnyo ate obulamu ne bukyuka. Ennamba y'essimu zaabwe 0753229970 kanjiddemu 0758
chenda mobili banafebano abapaka organiki oja kubanga obafoni da darabulo nji nyo nyo na nyini dobo zinduwa kwa njuda programu eno kanyanirize Dr. Kabugo akubuzeko ate atutuale mamas na ya liza nyo nyabo soko kwe wazio muka makatuonda tisubo siza na teira okudamu okuhuliziganya tujja kusigala mujja kusigala nga muulira ebigambo ebyo nga njogera bonna ku tuba tujja wano nakibagamba nti gwobolooza nti gwoweza okusaba alamu ye yeza okusa yakuza okusa giteeka wali kofini y'omuntu mukama katonda gw'abajjuludola bo baneenyeenya so gwobooba oli eyo ng'olidde eddoboozi lya nannyini ddoboozi n'erya musawo Kavugo Ave kitegeeza omukama akyalina kyakwetaaza mu nsi ogokuleka musi magezi gosi sente zosi bitiibao byolina wabula okusaasira kwe n'okubanga alina obuvunaanyizibwa bwakyalagala otuukiriza y'ensonga lwaki okyali mulamu amanya Dr. Kavugo Ave nga ndiwokulwa ekitongole ekyobujjanjabi ekitongole ekya Park Organic wamu ne Miracle Health Wellness Center ebitongole kino kya byabulamu tujja tukyogera lunyebu lunaku nti enjawulo gye tulina ku bitongole ebirala nti ffe tukozesa eddagala ery'obutonde ne tujjanjaba abantu ebitonde bino njogera ku gwe kennyini omuntu gwe kitonde ekisookerwako naye ebikwetoolodde omuli emiddo omuli emiti omuli ebibala eby'enjawulo twekenneenya ebibala bino ne tumanya ekintu kino kirimu ekirungo kino kijjanjaba kino era kirimu omugaso gwe gutya ne tutunuulira omubiri gw'omuntu omulamu gulwala gutya omubiri gw'omuntu omulwadde gurespondinga gutya era oguba nga mulamu biki byolabirako nti mulamu era bwe nga mulwadde olaba otya nti omubiri ogwo mulwadde so enjawulo gye tulina nti ebintu bino tubyogera nga birina science nga birina science based proof eziriwo nga si byakujajja yali amanyi wabula okusoma ne twekenneenya buli kimu kyetugenda okukozesa kulamba omuntu naye olunaku lwaleero njagadde tugereko ku kintu nanyi ndoboozi okuva COVID lwebyajja COVID-19 asaasaanyizibwa akawuka aka SARS oba kyekiyitibwa severe acute respiratory syndrome waliwo ekintu abazungu kye baasooka okwogera naffe nayo ganatandika okukikkaatiriza mu malwaliro kyekiriko buli wobeera ku rediyo kyekiriko buli osanga omuntu kyekiriko ne ku luguudo gye tutambulira kyekiriko ng'enjogera y'abaana abasinga bwe bagamba waliwo akagambo akogerwa ennaku zino immune system COVID ajja kukwata immune system yo we naba nafu immune system yo we naba nafu COVID yakukwata bwogenda mu ddwaliro omusawo akugamba immune system yo nafu immune system kyekiki immune system ekole etya immune system enamu eresponding etya era immune system ebanga enafu yo banga bayerwadde ebyo kyo kibatera kugamba nti ye immune system is weak kiba kitegeeza ki kati ku Park Organic wamu ne Miracle Health Wellness Center ebintu bino tuzze tubisomesa mu misomo gyaffe eri abo ababadde bajja okwatendinga naye abafunye omukisa ku makya g'olunaku olwaleero ababadde ku 0753229997 ne ku 0781078 ne 0775508092 waako ono twamutaddeyo dda era ebifaananyi bino byetugenda okwogerako gweojja kuboganyuddwa nti kyetugenda okwogerako genda kuba okifolowinga bulungi ku oredi twabitaddeyo ku makya ku 12 ku WhatsApp kw'ebiri ku Facebook kw'ebiri kangambye nti ku social media platform zaffe zonna kw'ebiri kyetugenda okutunulira kyekiyitibwa ekya immune system eno kandi tazeba okumanya kyekiki era immune system kitegeeza ki immune system tuyinza okugamba nti yandibadde entabiro ey'ebirungo ey'ebitundu by'omubiri eby'enjawulo n'obusimo oba obusomyo obuli muntu katonda yali adizayininga omuntu yamuteekamu system nga bw'olaba ensi bweba ekulemberwa kati nga omuntu ajja amanyi enkuba gyetonya katogerewa ne waffe uganda nti e uganda tulina gavumenti ekulembera omukulembeze gw'eggwanga naye takola yeka aleka abalala bamuyambako okutuukiriza emirimu gya gavumenti egyakulembera alina ebitongole ebikesi alina omukono gwa paalamenti
ane mkono ogwamateeka n'ogugwo gwatuula gwe executive n'ate n'ebita bimala ateeka kebi emikono emirala egibugiriza enkola y'esobola okubukala mu bantu bakulembera Katonda bela designing omubiri yaguteekako kye twandise rapid execution gamba how nzungu bannange tukatugambe nti Katonda bela designing omubiri yaguteekako amatabi ag'enjawulo oba emikono egy'enjawulo nga balaba gavumenti tutugambe nti erina emikono egigiyambako okufuga kati ne Katonda design y'omubiri yagiteekako emikono egy'enjawulo egigiyambako okukwata omulabe abayingidde omubiri nga gavumenti y'omukulembeze wansi yonna oba Uganda bwebeera n'ebitongole ebikesi ebikatta omulabe wa Al-Shababu nti agenda kuyingira muki mu Uganda kati omubiri gw'omuntu gulina kye tuyita immune system. Immune system ye gavumenti efuga omubiri erina obubondo obw'enjawulo obugiyambako okuketta okulwanyisa n'okuziyiza nga bwalaba nti gavumenti eba n'ebitongole ebikesi eba n'ebitongole ebya security LDU, UPDF, police n'ebirala nga bina muno ngawe gutya kukuuma butebenkevu kati obutebenkevu obwo obw'omubiri oba gavumenti ye ey'omubiri yeyitibwa immune system Katonda agidizayininga ng'erina obusobozi obutereka obukulaminga omulabe yenna gwe baali bulwanyisizaako katugambe nti bw'obanga wali olumiddwako ng'ensiri yakuluma n'olwali omusujja kati obwo ebirwaza omusujja bwe biddamu okujja immune system oba gavumenti yo ey'omubiri emanya nti omulabe ono twamulwanyisaako twamuwangula bwe tuti twogera ku mubiri omulamu bwe guti bwe gukola naye immune system eno tuyinza kugamba nti it's a complex network entabiro y'ebirungo ne organs ez'enjawulo eziyamba okudifendinga omubiri okuva eri omulabe abagulumbye immune system nga batugambye nti etereka records eza buli kintu kyonna kye yalwanyisizaako eyo immune system ennamu era immune system eresponding obulungi naye immune system eno nga batugambye nti erina amatabi amakulu asatu nga balaba ensi bw'ekulemberwa nga erina amatabi asatu baze tuyita arms of government omuli legislature omuli parliament ne executive kakati y'omubiri gavumenti y'omubiri erina omukono ogusooka guyitibwa innate immunity nga gwe mutendera ogusooka abali erimu ku ttabi oba gwe gumu ku mukono gavumenti y'omubiri kweyimirira innate immunity kirimu ebigambo bya mirundi ebiri innate kitegeeza inside oba in then innate kitegeeza bone kakati tuyinza okugamba nti kyekintu ekyo omuntu kye yazaalibwa nakyo innate immunity yeeyo gwe gye wazaalibwa nayo gwampuliriza bw'obeesonako bw'oti oba osinja ku innate immunity innate immunity ekola nga barrier oba barricade nga bwalaba nti ennaku zino batugamba tusigale awaka era ne weetantala n'oyingira mu luguudo osangawo bataddewo road broker ezikugaana okuyitawo omubiri gulina barricade yaagwo gye tuyita innate immunity oba road broker esookerwako waayita ku road broker okugenda mu tawuni olina omulimu ogukutwalayo omulaba agenda okuyingira mu mubiri gw'omuntu olina obulabe tolina bulabe eyo innate immunity yetuyiza okuta road broker esooka oba barricade ey'omubiri enkola y'omubiri w'erina okukola kati innate immunity mulimu ebintu ebirabwako ng'omubiri gw'omuntu sikini y'omuntu tugambye nti Katonda bwe yatonda yateekamu ebirungo bino eby'enjawulo ebiyamba okuvugiriza enkola ya gavumenti y'omubiri omubiri sikini yo barricade esooka barricade ey'okubiri eri mu maaso go nti akantu bwe kakugwamu mu liiso eriiso lyokka erizaala amaziga si gwe oligamba nti gira amaziga gajje akantu bwe kagwayo n'okagira oti nga lizaala amaziga ne lyeyoza ye immune system enki ennamu naye ate gwe bw'obeera eyo olya immune system enfu bw'obeera eyo ng'akantu nakakugwa mu liiso n'okera ku macanga lyawulubadde gamba ng'olese nti enfuufu ennyingiddemu akayinja kanguddemu ne kanjuza
tugamba nti wonna wagenze amaaso gonna n'okera ku macanga gazimbye gazibye immune system yo barricade yo waload blocker yesoka eya innate immunity te responding bulungi omulabe wabazze ayingirawo ki buyingizi innate immunity endala barricade endala yokwasimula nti amawuggwe Katonda gakolanga galina system eyago nti bwe empewo bweyingirayo tujja tukyogera wano nti amawuggwe gageetaaga empongo erimu emirundi ebiri eira ng'ebugumiziddwako oba ng'ennyogozeddwako ekisaanidde kati bweyingirayo ng'eri opposite ng'egenda kukosa barikeedi eri ku mawuggwe ga nedda ssebo totekedda kukola ki okukuba omwasi efulumya Lodi bloke gambia toli insensho waka fuluma ki fuluma wabweru kati innate enfu ey'omuntu nga yenondese oba eno gyetugamba innate immunity eya kofu singa oba gw'omuntu ngaoba nga toyasimula kitegeeze ebijja byonna bigenda kuaffectinga nga bwe walaba nti omuntu bafunda COVID-19 amawugwege okwasimula sitana kyafulumya wabula wawayasimula amawugwe engeri gye baba bagamiima twagamba gaba gafunye kita lung inflammation gaba gamiimiddwa kati ate gwe watakyasobola kwasimula era watakyasobola kussa oba ogenda ku oxygen ennaku zino wabuseere namuwulidde omusumba omu waliwo omusumba yabadde ayogera obujuliza ku redi kumukutu gumu gwempuliziganya yagala yasasudde miliyoni 20 ameka naye nga bulijjo ssa gwa bwereere so olina ensonga lwaki olina okwebaza Mukama Katonda omukono ogwokubiri gwe guyitibwa ogwa adaptive immunity adaptive immunity eno omuntu agifuna ng'afunye exposure eri ekintu ekyenjawulo katugambe ng'afunye ki obulabe eri ekintu oba ng'afunye obuwuka ne bumukosa omubiri naye n'amala n'agemebwa oba ofunye immunity egenda okumalako ebbanga lyonna nga bwalaba omwana omutwa ga nti mutwale bamugeme mizozi tajja kuddamu kukola ki kufuna mizo e immunity omukono ogwo gwo ogwokubiri omuntu atambula nagwo paka obulamu bwe guprovidinga omubiri okubeera nga gwena abiti yokurecognizinga n'okurememberinga omulabe eno ogwativu nti bw'oba nga bakugemye empisa ya mizozi atugeze n'omufuna omubiri gwe tebakulwanyisa dde ate bakutuziyiza tosobola kuddamu kumukola ki kumufuna eyo ye immune system oba omukono gw'okubiri ogwa immune system oba mukono gw'okubiri gwa gavumenti efuga omubiri omukono gw'okusatu gwe tuyita gwa passive kati no passive yo kiva mu kigambo to pass over to something to pass over to someone nga bwe walaba nti omukyala are providing this kind of immunity eri omwana gwazadde munda mu placenta y'omukyala n'ate kati omwana olumala okuzaalibwa khalasi kiba kikoze eki kiba kiwidde passive immunity eyoyo ebyokomyawo nga balaba kyetuyinza okubeerako ze tuyita antibodies from omaama eri omwana we nga tannaba kumuzaala nga bwalaba maama basobola okuyonsa omwana n'amuwa ebirungo ebyo ebyetaaga okumuziyiza obulwadde buno obusookerwako nga tannatandika kulya y'ensonga lwaki kiba kirungi nnyo omwana okumukola ki okumuyonsa omwana gw'otayonsezza bwe tugamba abasinga batera okubaka obwolwali wayonka okolola nga byewayonka tebyakola ki tebyabukala bulungi kati enkola y'omubiri oba gavumenti y'omubiri gye tuyise immune system